atenderezwa gurumizwe oishita fetonda na mama na mgereka abawango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala mbasindikira kitangala ndi kwagala mbasindikira kwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi dembe mbasindikira dembe mbogo mbogo che wagola erizala enkambwe wakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti bya ebyenjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti bya ebyenjawulo nate kulakadde kano ketulimu akokutisibwa kwensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru katonda atudde munda munzalamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda oli waddembe okubuuza omutima gwo wegutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunaakubeera nga tutandika omusomo ogw'essaawa zino nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo ekibiina kye tuddemu ekya galaxy nga oyingize ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa yingize ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingize ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukamwa yingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mukamwa kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagala mwotudde omwagalo tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima ago era amazima ago gakufuule ow'eddembe okitegera omwagalwa bazadde baffe bawanga bituukiridde nga batudde mu bwalubanga wanga muwanga kino kibuzaabuza abantu abasinga obungi era nga wenjogedde mu musomo gwedde omwoyo gubeera gwe gumu ne gwefuula mu nnyota zonna kubanga batambulya mu bumu weebeera nga empewo emu ye yakulembera ewammwe nga ya muwanga nga esikibwa kiwanuka omwagalwa tekitegeeza nti ogenda kukola ezo zokka okola zonna okuviira ddala mu muzimu era n'oggukizibwa mu muzimu mu bwassewamala ng'owanze ennyumba yaazo waliwo emitendera gy'olina okuyitamu okitegera tekitegeeza nti teekawo effumu lyakiwanuka nti lyakuba nedda olina okutandikira ddala okulukira ddala okuva mu mizimu nodda mu misambwa n'amayembe ebyo bibbo bibiri nodda ku bulongo n'obwerula ebyo steps bbiri buli omu alina okubeera nazo kati awo enjawukana wejjira kiki ekiddako okusinziira mu bika n'okuluŋŋamizibwa kw'abajjajjaabo era meetings ezannamaddala zibeera mu butalabika si mu bulabika abakola meeting nga muteesa ku lwalubaale abaagalwa muteesa mu bwekitambo kubanga emibiri gyammwe kitambo lwaki kitambo nti giziikibwa teginnaba kwambazibwa bulamu so we mulimu mutambulya mu maanyi n'entegeera ey'ekitambo mujja kwesanga nga mukola nti simanyi muteesa enkiiko ku zwalubaale enkiiko zikolebwa mu bw'emizimu emizimu zegiteekateeka ne gikola ne meetings ez'enjawulo ku ki kye balina okubeera nga bakola okuluŋŋamya abo bo abatudde mu nnyama kubanga yeffe bajjajja b'olugendo lwaffe kitegera abaagalwa era olwaleero njagala njogere kubanga tuli mu kaseera ag'okusikayo amaanyi gaffe agandi mbajjukiza nti amaanyi gaffe agandi bw'oba omwenda obututuddemu obwo obuviira ddala okuviira ddala mu lubereberye ndi atudde mu bw'omwenda okuva eri kitaffe ettonda oyo atutuddemu okuva eri maama namugirika okuva eri saalongo ndawula okuva eri ddala saalongo bulamu saalongo kitinda saalongo musoke saalongo kiwanuka ne saalongo mukasa bonna babeera ne feesi yo
eranga niwe kabera kasise yuje baita atomic structure abarangira omukaga abamala nebegatibwako abarangira omukaga abatonda abakatonda abasatu Kiwanuka Mukasa ne Musoke be bakatonda abempewo bakatonda abe abamazi ne nomuliro bano be bakola obwa katonda obujjudde obusatu era buli kinomo kuffe tubayina naye nga bava mu balangira bali omukaaga ago ge bayita amaanyi agandi nga mukatiba wano wetutudde atudde mu maanyi gaffe agandi agakulira ye Mukasa kino tekitegeeza nti tolina Mukasa Mukasa atudde mu buli wantu wonna kubanga muto katonda bali abalangira omukaaga be bayita abatonzi naye bano bajjuulirirwa mu bwa Katonda nabo ne bafuuka abatonzi naye bali abalangira omukaaga ke katiba akaawamu aka Buganda obuganda kitegeeza obumu obukola obutonzi bwonna mu ngeri eno njagala mbategeeze ekigambo ndi oba kye muyita ayamu mu lunyanyimba ekigambo ky'amaanyi nnyo nnyini ddala era kyekikola akatiba k'ensi yaffe eyannamaddala kino ne kisobosezza okusobola okubeera nga tussa ekitangaala eri emyaliro kwe tutudde nga tugoberera amaanyi gaffe agandi kubanga naawe oyina ndiiwo emyoyo gino gyonna omwenda gikutuddemu era nga gikuzibwa amayembe lwaki amayembe ge gakuza ndiiwo kubanga ejjembe ye Katonda abeera akuziddwa ng'ali ku levo eya cosmos oba constellation abeera w'amaanyi nnyo abeera atudde mu planets ez'enjawulo kitegera mu ngeri eno twetaagisa tufune okutegera n'okumanya ku bigambo byaffe tumanye nti okwogera ekigambo ndi ku kigambo kyonna kituddemu amaanyi era buli w'oyogera ekigambo ndi kibeera kiwanga ekintu kyonna ky'obeera oyolekezza ekigambo ekyo kubanga ekigambo kituddemu amaanyi buli w'okozesa ebigambo bye bitandika okubeera nga biwangawo n'okutondawo ebyo by'oyagala okubeera nga bitondebwa mu nsi yo kansuubire nti mufunye obwerufu ku nsonga eno y'ensonga lwaki mwetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga mwerangirako ebigambo ebirungi kye tuyita positive matras mwerangireko ebigambo ebirungi mwegendereze ebirowoozo byammwe n'ebiki bye muteekako essira buli kintu kyonna ky'oteekako essira nga kiri negative era ky'ogenda okubeera nga otonda mu nsi yo w'obeera nga oyina katugambe ebirowoozo eby'okulowooza nti buli musamize yenna wakizikiza abasawo bonna bakola ki bakwasibwa abakazi abasawo bonna bonna bakizikiza era ogenda kwesanga nga buli kiseera owaattracting oba osika abasawo be bamu abo kubanga obateekako essira buli kintu kyonna ky'oteekako essira oba ky'oteekako focus ky'otonda mu nsi era ky'osika ate n'amayengo gwe gabeera nga gali bumu wamu nabo era bojja okusisinkana kubanga ekifaanagana kisika bifaanagana mu ngeri eno kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala buli muntu yenna okwegendereza okukozesa ekigambo ndi naddala ng'oli mulwadde mu butamanyi abantu tebamanyi nti buli w'okozesa amaanyi ndi mulwadde nkisazaamu kubanga universe ekuwa chances satu ate nze ndi musomesa naye nkyogera nga nkisazaamu ku lwange naye buli w'okozesa amaanyi ag'ekigambo ndi n'oteekako ndi mulwadde gwe kennyini osika amayengo agakulwaza mu ngeri eno tubasaba mulekeraawo okubeera nga mukozesa ekigambo ekyo mukyuse endowooza yammwe mukyuse emitima gyammwe
musobola okubeera nga mudda mu maanyi gammwe ag'obutukuvu bwammwe. Mumanye nti bino byonna byatutegebwa tusobole okubeera nga ffeffe nnyini tweteekako obulabe. Bo bali bakole ki? Bafune ssente mu famasi zaabwe. Endwadde bazitusigamu mu kugema. Nga newankubadde ggwe oyinza obutaziraba mukadde ako, naye bamanya nti nno obulwadde buno bwe tukugemye bugenda kubeera nga buwonya kino kye bagambye, katugambe oba yero simanyi bifiva then awone, naye ate nga bakutaddemu endwadde endala kkumi nga zijja kkula mu myaka kkumi oba myaka etaano. Bo ogenda okusanga nga obulwadde bwonna olwedde babumanyi, n'eddagala olwedde mu famasi gye liri, ne weebuuza baalutuuma ddi n'olinnya? Lyo bizinensi. Tewali wasobola kuwa solution ku bulamu bwo ng'ate obulamu bwo abufunamu amagoba. Tewaliwo. Kino kiringanga abasawo edda oba ne kaakati bo bennyini be batega amatalo ate ne babatwalira basobole okubeera ng'ate bawonya abantu be bamu. Ebyo byonna nkola za kibuyabuya na gya kizikiza. Mukitegera, kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tussa ekitangaala kyaffe, mukole ekyombo, mukole kye mulina okubeera nga mukola, mumanye amaanyi agatudde mu bigambo bye twogera. Tubeere ekitangaala era tumanye titwajja wano okusobola okubeera nga tuzzaawo bujja amaanyi g'akakunizo ke tutuddemu. Era tumanye nti buli kirowoozo kye tubeera nakyo, buli kigambo kye twogera n'ebikolwa byaffe biyina ettaffaali ddene lye ligatta eri ensi yaffe. Leka tubeere n'ekiruubirirwa. Buli lunaku ng'ofuluma ewaka, beera n'ekiruubirirwa nti buli mbeera yonna gye ŋŋenda okubeera nga nsisinkana, nsaba omutukuvu antuddemu onnyambe mbeere nga njaŋŋanga mu kwagala, mbeere nga njaŋŋanga mu kitangaala. Buli w'okulembeza ekiruubirirwa eky'omwoyo omutukuvu okuluŋŋamya, akuteekako eggi ery'ekitangaala n'osobola okubeera nga buli kyonna ekibeera kikutomedde ofuna eky'okuddibwamu mu bwangu, wekibeera kyetaagisa kuva mu kifo ekyo, wekibeera kyetaagisa kubeera nga owuguka n'odda mu kifo ekirala, akuwugula n'otalwana oba n'otakkiriza muntu akuggyako busikaabwo obwo bwannaggwano bwo obw'olubereberye mu bwasooka. Atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.